Kaina wejebali. Ngatu kusanzo si mula bintu. Ah no kati nze tuli tukola mune sozo properties Tugule bikadde no kutunda. Mushegera era bayine bikadde. Ya oza kopi sobo ekyusa amaaso nga nawo okyusa envubo. Ekyo ba tunyirira tuli bulungi tukola. Tuyina emirungi tukatugula bino ebikadde tutunda. Ono yagenda mu firudi yafuga kali akamotoka ka townness. Bw'oba olina ekikadde ky'otunda ono yabinona yabageyininga nze ne nzija ne nteekako omukono nze binsanga wano. Ye bosi wa wano mudduka ne tulina mukama waffe sozo. Okay. Katutitole nti okuva comedy we are stopping Ramore no pandemic. Mwafuna side business. Aha. Sina bino bino bintu, si bino byokka bye tukola. Tutunda n'amataka. N'amataka abungi. N'ebikozeeko nga gwe kati muwala gwo wa spark. Tusobola okutunda. Tutunda bantu. Tutundana mataka olayi ono kafuruka ono aize milimu mingi kono onye nyumba eze pangisi wa kariba kono onye nyumba eze pangisi wa ono kariba rumu pili singa rumu. Okay yunga tumivudeko omugole kuliko omukolo omukolo mneto wakoze omukolo wako antikala bantu bakusubiza nyo wakwanti omucho adakola wa amanyi na yenga afa twa kirabenge kintu ekisamusa mukitoro kyono kwandi kuchala kwa mtu tono nnyo yaba mbatukulira amasimba gamba mtu yake mmeri mutangira kino okitegeera so olwo mukolo mulala omunene okujja nga gwe ito kwandi okitege okugenda wa munene nga gulimu abantu ng'ebikumi bina kuyingira okuyingira kwa tugenda mbalala uwo mukazi muhima. Okay. Fena nga ba live ya team tuko congratulating okutuka ku bwanguzi buno obutatuukako. Naye abantu ekibali ku mimwa bagamba omukolo ogwo gwabadde wa ssente nga mmeka kuba balaba decoration yabadde wa maanyi. Abantu babadde kabi. Omukolo ogwo gwabadde kugera ssente. Nedda madrachi. Omukolo ogwo kwegamba okusinziira nga COVID. Lwaki twagala omukolo gubenga gwa miliyoni nga Baganya social gatherings mukola abantu batono asecho bakati olaba anti enako zote bade ngabe twayingiza ngasibe tuyingiza nye batono nyugwe mbira yemekole emekaji okozeeko mu mwaka guno bichanga COVID yatandika nabali bajina bona bajijayo okitegeera secho but of course okuchala kumanyi tukubira kwa abantu ne wayatandi bade COVID yeleze twani tutinsi yonna okitegeera ne kuliyo mukoro gudda ko tugenda kutwala aba obesiyo ne yaga singa kwade kwanjula singa kwade kwanjula ntuga ntutantu batono ne kuno kuchala kuchala tuba kwa bade bwe ko tyo ne kwanjula yikuna jamujja kulaba kale kuna agana ngabaga social distance tujabate kamchi sawi
Ogomunje beri eri ndale eri eri ndale eri yenga buli omwazze. Omwabiraza. Omugole. Yes. Ngapa ba live ya to congratulate ngai bali kutuka ku luna ko regular. Eh atendo kakati ruli wa stress nate wali one ndale izijamaso. Zitya. Ee bwa bade ku chara. Katugenda mu kuyinjira. Tugito kuanjura. Even tugene ne mumbaga. Omukolo gwo gwayogeza abantu ebisongo gwabadde gwa se gubalibwamu ssente nga mmeka era kyabadde kipatikulale abamu kwabadde kukyala kwanjula ate kubagatta kyekituufu ekyabadde omukolo gwabadde gwakukyala era gwabadde gwabantu batono newankubadde tetwayagadde nnyo gwasanguza mu bantu olwomanyi tetwagala ti kumenya mateeka ga byabulamu kitegeera bamuisolata abantu ayinza okujja abanja ate omukolo ne bagenda bakola ki bagusazaamu naye ng'omukolo gwabaddemu akasente akasaamusaamu akataabadde katono naye nga bwe wagulabye awo bwe gwabadde akasente tokatubuuliddeko sijja babulira muwendo gwa ssente olw'ensonga nti ekyo kiba kyama kyange ne munnange omanyi wabawo kye bayita ekyama kati nga bwe walabye omuntu akikoze nga kyama ate then abantu ne bakitegera ngaoli ekikoze ekyo kiwedde so kati ekyo kisigala kyama kiko mu byana byewala byonna ebiri mu nsi lwaki walonze ofura kiki ekyamaanyi ekyo kyayina omanyi abantu abasinga bo batunuulira nnyo oba katugezi batunuulira nnyo ekikulu oluusi eky'omuntu naye omuntu yenna woba omufuna batunuulira nnyo embeera ze empisa ze okitegeera so ofura Samurai Joe. Mazena Endos are a Bangalia, Miaka, and Gamukaga. Mamusav, Stegida. To what day you, Stegida, so Catty. Not one to what it is to be a Gaba and two, you know, Ninga to what day you. Abachimani, Bachimani, so Catty to Tusako Time, Yokovanti, a Miaka, you told him what we've been to take over Cora, even to be married, at it to Decovidara, Stegida. Kurakura nena yinga ati bwetumanyi nti nno twayita mitendere gy'okubeera abafumbo emitendere emituufu kitegeera naye nga ye mukyala wange kiko abantu abasinga bagamba mbu kuggwe ne Madrat gwe muntu aliko atabeera nnyo na mukyala nti ono nonoono era beewuunyiza nga gw'oyanji nga gw'okoze okukyala okwo Madrat abanyono abakazi. Gobeera nabo. Era beewuunyiza nti ovuddeyo n'olaga ofura mu butongole. Nti nze mbeera nnyo n'abakazi. Ate kyo nedda. Kati ate abalowooza ekyo si bwe kiri. Si bwe kiri. Si bwe kiri naawe. Madrat ye mwenzi. Simanyi bintu bye. Naye ng'ate ffe tetuli nnyo mu bintu ebyo bintu by'abakazikazi ebyo. Tetubiriimu ebyo okitegeera. Kino kye wakoze. Buli muntu yenna alina mukyala we waka kugamba tuli abasajja b'obuvunaanyizibwa. Kino kye wakoze tekikutwaleko ba female fans b'okuvaayo ne bagamba nti ali off the hook kiko kati katuli. Kati ate omuntu bw'oba owagira kiko ne Madrat kati ate oba ompagira nti oyagala nkwagale. Okitegeera. Newankubadde gye wali abantu abatwegwanyisa bayitirivu nnyo. Naye tetugenda kwa sansi yonna. Ku kandi oyina ofunako omuntu omu gw'okola ki? Bw'ofunako n'omanya nti ono mufunye okitegeera so kati oli bwabadde alinamu ekirowoozo ng'akirina nti oba nja mukolako emikolo nja muwasaabiki okitegeera no kati time abantu doza kati time bakole ki bakitegeere okitegeera naye ekyokuwagira Madrat kiko tekitegeeza nti olwokuba nti kati nfunye omukazi mu butongole nti ate kati ate muyina kunkyawa nedda kino kiwedde ki ekiddako kino kiwedde tugenda mukwanjula mbarara kashari eddi tusuubira okubaawo de tetunaba tujja gibagamba kati waliwo ebintu ebyo ebyekyama naye around October we watyo tubaye tulowooza nti tuyinza okugenda around October November tusuubire ku luno bacomedians banno n'abayita definitely that's why twagala twogere ne gavumenti oba bwe ffe batuyambe buyambi guno omukolo gubeeka abantu bangi okitegeera in case bwe tunaaba tukyali mu mbeera ya covid kati tulina okuba n'abantu kuba tulina emikwano gyaffe mingi tulina abasajja bagagga bangi katunuulira tukolagana na Sozo Properties wano okitegeera omusajja alina akasente tuyinza mugamba nti Sozo tajja kuwerekerako ajja kugamba n'okuwerekera oba oyagala oba tokola ki otuyagala tulina bahaji katongole umaru okitegeera so kati abantu bangi be tulina abasobola okutubeererawo mu kintu kino ate abasobola okutuwerekerako so ne ba artists bangi mukwano gyaffe mubaka ki bw'oyinza owa abacomedians banna abaludde mu industry nga bo mutuufu kino kyowakoze tebasuubira nakikola olalaga na sayini yonna
kugeza ng'omukulu amooti n'abalala abakapale zino kyendowooza nti omuntu buli lwosukka emyaka kale watugeza oyuza emyaka nga asatu n'okuwambuka waggulu ensonga eno olina okuba ng'ogirowoozaako nnyo n'ogimaliriza ekitegeere nijja kubadde nti buli muntu alina endowooza ye naye nga kinyuma nnyo manya emikolo gino bagamba ginyuma nnyo ng'ate okyali muto tekinyuma nnyo ng'ate okoze ekinga okuze naye ate oluusi tonenya muntu olw'ensonga nti si buli muntu yenna alina obusobozi ate n'ebintu by'abakazi obimanyi bitawaanya tawaanyamu oyinza osanga omuntu omulaba alina omukazi naye ng'agamba ono sijja kumuku ne bw'aba afa atya siri mukolamu mukolo sirikola okitegeera naye nga mukazi amuzaddemu n'abaana naye ng'awulya omutima gwe tegunnabakola ki okitegeera kyo kyeŋŋambe kiri nti osanga omuntu ng'ampisa ze tategeerekeka akola bino agira atya okitegeera bakuba nti abantu abamu bamanyi obulungi yabeera omuntu nowe abalungi tubalaba abalungi tubalabye tu oba okitegeera naye nze kyembagamba nti omuntu oba olina obusobozi kikole kati kikole mu bwangu ekyo kigwa omanye nti kiwedde because at the end of the day ojja kukikola kuba ojja kukyetaaga. Okay, nga tumaliriza abali ab'emulugunya nti tewabayise ku mukolo bandikuwerekeddewo okulaga obwa Sseruganda naddala bacomedians banne. By the way, kituufu kuba amasimu nafunye mangi nnyo n'olwaleero ne kati wano yiina evuga kimanyi era abantu abasinga boogera ku ekyo amasimu gaavuze mangi naye abantu oluusi balina okutusonyiwa ffe katuwe twatuuka jyowe tulina brand gye tukuuma kitegeera tetujja kugenda nga tugamba buli muntu nti munange ŋenda kukyala nokwadde omuntu aba oyagala okimugambe naye oba tojja kugamba buli muntu yenna yenna akola ekiro kitegeera oba tulina oluusi byetuba tutya byetwewala nti abantu bajja kusunga oyo ajja kukugamba kino ajja kukola kiri sooka tigwe oba ofunyewo akasente kono gano kino nja kukyemalira kankyekolero kitegeera but of course sigamba nti naabantu tebalina kutuyambako naye jesi batusonyi obusonyi naye ebinene bijja okitegeera amasaji kolekera ofra njagala omugamba ofra ofra wange omubw ati timwagala nnyo ate sisuubira nti tujja funamu obutakaanya bonna kozi twetegedde okitegeera saamusanze kukubo ne mugamba gwe muwala jangu ntwala ewammwe nowe okitegeera twemanyi bulungi buli omu amanyi ekimunyiiza so nze mugamba bugambi nti obugumiikiriza kyekisinga ne bw'oba oyenze wabbali akumiikirize kati ate kati ekyo gwe akyogedde naye ye ate amumanyi nnyo amumanyi nti sisobola okitegeera so okugumiikiriza kyekisinga trust bakiyita batya mu luganda okwesiga okitegeera anesige mwesige buli kimu kijja kugwa eri bafaani ba live wire nga tumaliriza abafaani ba live wire bambi abatwagaliza abandize nga tetubayise bambi abatwagaliza abatuwadde mu message obulungi obutuyozaayoza bambi mwebale nnyo era tubaagala nnyo nga madwala nkiko God bless you.